Bana Uganda kuwa beegendereza olumbaganya obuyinza okukolebwa ku ggwanga lyaffe. So ekyo kibi nnyo ate kijjawo mu biseera ebya ssekukkulu lw'ebinaku ekkumi nga tuseemeredde. Naye kino nga abanansi buli omu batyo tekimanyi kibiina kyokugwako okumanyi oyambala kkala ki. Naye kino kitulete okubeera n'okwongera ennyo okubeera bakkala balaba aba buli omu nga ali kkalabalaba mu sisala gy'abeeramu. Onasabye poliisi okutwala okulabula ku mawanga g'abazungu wamu n'okutunula enkaliriza ku bikolwa bino eby'ekitujjo. Tekuba poliisi oluusi yesuyayo gwa nnaggamba bwe beefunye okulabulwanga kuno. Tusaba gavumenti nti wadde gana magezi gava mu external forces oba mu nsi ez'ebweru naye amugere bwoba endala tetutwala information eyo nga kikulu naffe tutandikirewo. So mu ngeri emu muzeeyi asaye abakola enguudo okukomya okukola emirimu mu ngeri ya gadibenga lye naddala mu bibuga zisobole okuwangaalako ebbanga. Kino asinzidde ku ntindo ez'enjawulo zigenda zimenyeka olw'ennamutikka w'enkuba nga n'oluguudo lw'e Masaka wakati wa Busega ne Kyengera lwabomose n'essanyaza ebyentambula. Wakati w'otunuulira oluguudo olwabomose ku bitundu bya Uganda ne Kongo olwa Mpombe obwomuga gwabomose gwakozeka ne guliteganya byentambula wamu n'ebyobusuubuzi wakati wa Uganda ne Kongo. Instance yabadde obwemaloti oba mataba genda oluguudo bakyakola lw'e Masaka nalwo bagwamu bakyalukola. So n'ebitubbo ebirala byena byona kamera zammwe zitasobola kutuuka. So ffe ng'eggwanga tugamba nti ebintu ebisinga okubeerawo bibeerawo lw'abantu abalina obululu lw'abantu abalina embeera y'obulyake abakola ebintu nga substandard ne balya ssente ezirimu nti okukola ebira ebiduufu ne bakola ebintu nga substandard. So tusaba abekikwatako bakole ebintu naye nga babigula n'obwegendereza n'obumalirivu ate n'omutima omulungi. Wabula ono agambye nti bannayuganda basanyu okuwa obudde bannamagye ga SFC abaweebwa olukusa okuzza ebinnya by'enguudo mu Kampala nti kuba tebasobola kubalamula nga tebannamaliriza mulimu gw'abaweebwa. Katubawe chance bakole emirimu gyabwe bamalirize sisubira nga wali olugudo lwalokizeno lwawedde okulebwako teruliyo. So tubawe chance bakole emirimu gyabwe batuwe ripoti nga bamaliriza balokiire nawo kujja kuwayo tulabe emirimu gye bakoze. Wandeme Peter, yabadde kwa Delta TV, amasukuru.